Mwasa mutia wana Uganda awali ku the updates online page. Lista update nyingi deo. Mubaka wa parliament wa kitundu cha Kawempe North Constituency. Botuka ngo sharinga njagala bawa ku update yeno jitwinawo enkya ya lero. Na ye update yeno njagala jiba wa nga muli bangi. So botuka sharinga, botuka sharinga, botuka sharinga. Yitane munno agabane ku mawulire gano. Ate njagala nnyo ekyensusso. Twebaze Honorable Zaake Francis Butebi, mubaka wa parliament wa Mitiana Municipality ku tiketi ya National Unity Platform. Honorable Zaake Francis Butebi, big up. Honorable Zaake Francis Butebi, big up. Olugendo lwa Honorable Zaake Francis Butebi okugenda ettake lwe lumu ku lutandise okuvaamu ebibala. Lutandise okuvaamu ebibala. Bane mukyali batono njagala muwere Mr. Update menga solo kutandika nduza mulengera nyinako nakaseko seko akatono tono ne wankubadde iya tu iya smile yote najja ejja kujja nga muganda waffe amaze okubeera nga ayimbulwa. But nyinako ka iya tu iya smile akatono tono olwokuba nengera ekintu kyaffe ekyokununula muganda waffe kitandise okuvaamu ebibala. Era okuva we bwasibidde jjo Minister Okello Oryem ne simu ze yaziggyeko. Bannamawulire bamunoonya, abantu bamunoonya, ensi emunoonye mugamu ne baako ky'otugamba. Minister Okello Oryem kati ate ensonyi yazifudde busungu, takyakwata masimu. Zaake simu minister, bantu baagala okufuna update nga nange bwe ndi mu kugiwa, nawe beetaaga ogiwe. Naye abuze talabika, simu aziggyako, anyiiga mbu. Bamawulire bamukubira ayomba buyombi, ayomba buyombi, ate nga yabawa essuubi nti omusajja ajja. Kati ate ayomba buyombi. Nolwekyo bino bye tusiba tubagamba nti NUP bwe tubaffe tuyimiridde n'omuntu waffe ate nga Katonda kye twafuna eky'omukisa abeera nnyo kusaidi yaffe. Bannange muli batono Mr. Update njagala basumululira wa we tuli kati. Njagala basumululira wa we tuli kati ku bikwatagana ne muganda waffe Fred Lumbuye. Waliwo amawulire agatuzizzaamu amaanyi, waliwo essuubi nga bwe mbawandiikidde blessings in disguise nti ebyatandika ng'ebyokubeera nga binyigiriza muganda waffe byandibanga bigenda kuvaamu ebibala olw'ensonga ensi gy'agendamu. Ensi gy'agendamu mwenna mukimanyi nti y'emu ku nsi mu nsi yonna eziwa protection eri abantu waffe abanyigirizibwa. Bw'ova wano n'ogenda e Sweden obeera safe, bw'ova wano n'ogenda e Netherlands obeera safe, bw'ova wano n'ogenda e Switzerland obeera safe, because ezensi mu human rights zo ziri ate ku level ya kika kya waggulu nnyo. Era Netherlands eri ku nsi eziri mu first world country nti bo bakkiriza kye bayita freedom of speech, nti oyogera ekyo ekikuli ku mutima ne bakuwuliriza era ne bamanya ki kye bayinza okukola n'okulaba nga eddembe lyo terityoboolwa ng'ate ensi endala bwe zisera okukola. N'olwekyo bw'oba Netherlands obanga ali mu America obanga ali e UK obeera protected era obeera safe. N'olwekyo njagala babulira kiki ekiriwo sofa, siki mawulire ki agaliwo. Minister Update genjagala okubeera nga mbawa kwegamba mumanye nti tiimu yaffe eya National Unity Platform tetudde eyina kyeri mu kukola, kubanga abantu waffe abasinga amaanyi gabagwamu nnyo nomugamba nti bane gundi akoze ki, gundi akoze ki, munnange tiimu yaffe yonna ekola. Nebaza kanso waffe Lewis Rubongoya, Secretary General, thank you so much. Lewis Rubongoya webale nyo balinda twafuna Secretary General twamala. Mu nsi yonna ndowooza tewali ki political party eyina Secretary General ali formidable, ali substantial nga NUP. Fefe kando za fe tulina Secretary General wakabi waluambuza nti ate UK ne UK na yu ya akabi nyo mudembe ly'obuntu. Nebaze mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu, thank you so much. Muli mugwebale nyo President wa fe Robert Kyagulanyi Ssentamu. President wa fe ya akolera wansi underground soldier mu nsonga nga zino. Siro batishua. President wafe, Robert Kyagulanyi Ssentamu, big up. Na yenga nebaza nnyo Honorable Zaake Francis Butebi, aina watu usemu ishu eno, yukula banga muganda wafe, asobola okubeera nga afuna obwenkanya. Kiki ekiriwo, wenjagala okubatu ukira, na ye musoka mshiringe, then Mr. Apleti, abenga asolo kwa bulira kye ekiriwo. Zaake Francis Butebi,
Bwe ya situ kana agenda wano etake teyatula. Bwe ya tuke yo natandika okwasaganya ensonga eno eyokununula mugana fe Fredy Kajibirumbuye. N'okubeera nga alemesa abasajja abaali baagala okubeera nga bamwetika bamuleete wano. Mulina okukimanya nti abasajja abo baali singa baamuleeta dda. Singa sizaake Francis Butebi. Singa sizaake Francis Butebi, singa muganda waffe Fredy Kajibirumbuye bamuleeta dda naye zaake bwe yatuuka eri n'atandika okulaba nga amiitinga baalaba nti bali concerned ku nsonga zino ne UN nga bw'ogitwalidde okwongera okulaba nga asiba emiziziko gyonna egiremesa gavumenti ya wano ye Uganda okubeera nga ereeta Fredy Kajibirumbuye era ne bamwalaba minisita Okero olie munga ye wana tugenda kumuleta tugenda kola ki bali tebasuubira nti musobola okuvaamu wano muffe omusajja omu n'agenda n'alumba abasajja bali n'ayogera nabo kati ga gavumenti emanyimbu olw'okuba nti gavumenti ku gavumenti bo bajja kusobola okubeera ng'eddoboozi lyabwe liwulirwa kati minisita okero olie mu kyovola bayayogeranga with confidence with arrogance ng'agamba temwagala omwagala mwagala temwagala omusajja tugenda kumuleta wano Munange ndi tusindikayo buludoza majegere buludoza majegere ye zaake Francis Butebi natandika okubeera nga akola byayinokola mu bye yakoze nnyo kwe kufuna kye bayita international lawyer katika jubi tachari kubalo ya mafemano katika baloya mafemano awawoleza sengirinya aliku international lawyer lawyer gwali na Fredy Kajibirumbuye osobola mugerageranya n'abasajjanga Robert Amsterdam lawyer wa president waffe obudde international lawyer yali ne mugana fe Fredy Kajibirumbuye era okulaba ng'ensonga zonna zisobola okubeera nga ziggwa bulungi nnyo ewatali kulemesa kwonna n'olwekyo Muganda waffe zaake Francis Butebi ekkowe eryo ery'okufuna international lawyer n'abanga alikwasaganyiza bulungi nnyo era mwalabye ekiwandiiko kye yabateereddeyo mumbuulire network bwe beeteredde nga mumbuulira Mr. Update nga ngenda maaso bweba eteredde Mr. Update nga agenda maaso mumbuulire network kiriya oba mbadde mbabuulira Robert Amsterdam nga bw'olaba Robert Amsterdam formidable lawyer yero ya muganda waffe Fredy Kajibirumbuye gwalina era ekiwandiiko ekyo kimwalabye lawyer wa Fredy Kajibirumbuye nga wandikidde gavumenti ya Turkey nti omuntu oyo gwe mulina bwe mumukkiriza ne mumuwa abasajja obulamu bwe oba mumaze okubeera nga mubuziika kakati amawulire agaliwo gavumenti ey'ensi gye bayita Netherlands Fredy Kajibirumbuye eriwedde okubeera nga emuli sivinga eriwedde okubeera nga emuwa political asylum era kati process eriwo yakola ku mpapula zonna muganda waffe enyonyi gyagenda okulinnya ng'ava mu Istanbul take ekifo ky'okulinnya gundi eno Bombardier gye badde baagala bamuleetereko ekifo ky'okulinnya UPDF Kajambia enyonyi ya UPDF eyo Kajambia enyonyi yokka erimu ebitambaala ebyeru agenda kulinnya ennyonyi gye bayita Kero M KRM yagenda okulinnya nga egenda mu kibuga Amsterdam ekya Netherlands singa buli kimu kitambula bulungi kyennyongera okubasaba temuzikiza kyennyongera okubasaba essaala mwongeremu olugendo luno nga bwe lutandise era lugwe bulungi naye nga oluge ennyonyi kati direction etunudde mu ndala etunula Amsterdam Netherlands minister okero olye mubange nti ensoloso zizimutambula kuba yalimba abamawulire baada bamanyi nti banasindikayo Bombardier yebemuleta nkugambye Bombardier kesigale mukufuuyira muddo Bombardier kesigale mukufuuyira muwemba ennyonyi egenda okubeera nga muganda patulako bagiyita KLM ng'etunudde mu nsi emu yokka Amsterdam Netherlands ge mawulire agaliwo era international lawyer omulimu agukoze bulungi muganda ffe honorable zaake Francis Butebi omulimu agukoze bulungi ne bannayuganda abali mu Turkey nabo bambi bakola baana bakoze kinene nnyo okulanga bayimirawo ne muganda waabwe mu mbeera eno newankubadde tebajja layivu naye bakola kubanga edde ne mbawulizaako ne banga Mr. Update naffe tetutudde kubanga bw'okwata Fredy Kajibirumbuye wano n'omutujjako kitegeeza eddoboozi ly'abannattake
abawa na Uganda abaluangalira mu Turkey obamaze okubera ngolizibikira nolwekyo amawulire agaliwo simabi mawulire gasanyu mawulire gawa amani olwokuba nti muganda waffe honorable zake omulimu agukoze bulungi nnyo ogwokulabanga alunula n'okujjayo muganda waffe Fred Kajubirumbu ye afune ensi gyagendamu ensi egenda omuwa okwesiima ensi egenda omuwa eddembe ensi egenda okumuwa political asylum nga tewali kutiisibwa tiisibwa nolwekyo amawulire agaliwo geego bino propaganda gwemwadde muwulira bamulese Uganda tali Uganda nkugambye ne Okello Oryem ali wano mu fake account ali ku page alaba security organizations nezo muguanga Uganda ziri wano ku page ziraba nabo tebamanyi kigenda maaso kati updates bazijja wano kati nabo bagoberera bugoberezi bigenda maaso babadde bewanyi gwomanyi abasajja abo singa bamufunye bwe bati singa press conference nkugambye Uganda bamufunako mwandikezo okulanga alina mwa M7 naye mutadde press conference buli kisobole kyali akwerinda bapiso bandika nfeneffe mutuweko press conference bagaso nabo bandika naffe mutuweko press conference omwogezi w'amagye Flavi yali ekwaso yandika ebanne nange nsabayo press conference enanga oyo singa ndowooza ku makya yalifunye press conference mu ttuntu nafuna press conference n'ekiro mu ttuntu ku makya nekugambye enanga nenanga naye ali wano ku peji naye kati alagira mu peka akawunti ebigenda mu maaso naye talitegeera ebintu by'abasusa okutegeera never joke with the people power never joke with the internet tosaganga ne internet nolwekyo abaana bafa batwitinga temuzikiza abaana bafa postinga temuzikiza newankubadde nga tulinawo kati amawulire agessanyu naye era temulina kuzikiza mugende mu maaso n'okukola kye mulina okukola akaliro mu kwongeremu ku internet. This is a social media battle eno battle erosi ya ku ground eno ya social media era nawulidde kati security organizations okuteekawo propaganda tuwulira basekirinya baagala kweyiwa ku nguudo beekalakaase teri agenda kujja ku street. This is a social media battle n'olugenda kugwera ku intaneti gwe mwakwata wa ku intaneti ate lwaki olutalo lugwera ku street luno si lwa street. This is not a street battle, this is an internet battle. Wegenda okugwera wano wekigwera tewali walala wonna era mu abalinze mugenda kulaba amusagirinya akutta ekipande ali ku street nedda tuli wano kubalumbuye naye wa wano kataffe tugenda okuyita okubeera nga tukola ki tumudimandinga nolwekyo amawulire agaliwo geego mawulire gazzaamu amaanyi mawulire gasanyu abasajja byabatamuseeko dda kati ekisinza okunsesa mbu bakubidde Emirates bagigamba tiketi eyo gye twali tuguze ogeri omusaabaze gy'atajja sente muzituddize aba Emirates temusesema bwe bamaze ne bakubira Rwanda Air nga manaja akwata simu alo twade twagala esente ezo zetwagulamu tiketi yali ereeta lumbuye bazituddize kubanga omusaabaze teyajja aba Rwanda Air bagambye naffe tetusesema baba yao nga bakubira Turkish Airways omutaka akwata ku sente n'azita era babagambye ekifo kyajja kyereere kati abasajja bali mu kwegayirira abennyonyi mbu babakolerayo kalifaani kanu imagini muddidde mukutte sente ezandiguze oxygen cylinders emulago muzizi zambintu ebitaliimu esente ezandisasudde abasomesa ezandisasudde abasawo mbegayiridde temusesema abalwanda Rwanda ekwata ku sente n'egita Rwanda Air ekwata ku sente eno gigatuddize Turkish Airways omutake abala nusu ku nusu bwati oyinza muganda alagati omusaabaze teyeze bano bababuzza omusaabaze kyabagala omukyekingisa ini kyali ki because airline teyina problem yo yabaguza ekifo n'erina omusaabaze n'abula enzigi ne ziggalawo ennyonyi n'ebuuka sigamba nti omusaabaze n'amutuusa ng'obudde bugenze nti banaakola libuuko banaafuna ennyonyi endala omusaabaze naguno gwaka yamula ate mubagamba mutuddizeyo ka balansi batandise kati kubanja balansi wa nnyonyi bateri ennene yabalemye kati bazze eno kusaba ssente bane mutuddize munnange mutuddize never joke with the people power agebayita amaanyi g'abantu bwe mwana ba pulezidenti waffe atandika ekintu kyono mukiyita ekyokusaaga yatandika ekintu kino nga kigenda kuwalira eddembe ly'omuntu wa wansi yatandika ekintu kino nga kigenda kuwa bannayuganda essuubi ebyenkulaakulana mbabuulira mazima tambawo ekyokulabirako sagirinya ku byenkoze mubaka ki owa NRM nga yalikoze naye nga ani yandeeta ku political scene
bamu ita Robert Kyagulanyi sentamu because Kyagulanyi yalengera mu Ssegirinnya ekyunaga Ssegirinnya ono bw'omuwa kaadi y'amaanyi g'abantu nabeera MP owakawempe North agenda kukolera abantu abasinga ekyo tebakindabamu Robert Kyagulanyi sentamu yakindabamu twabagamba Kyagulanyi tasobyera mulabanga Kyagulanyi akoze ekintu manya nti alina kyalengedde kyokola bayo tusinza musinze Kyagulanyi alinga ddiini nga bw'olaba eddiini ey'abakulisitaayo ey'abakatuliki ey'abalokole ey'abasiraamu Kyagulanyi alinga ddiini era ne wajjawo wano eddiini nga bagiyita Kyagulanyi ndowooza fenna oyinza okubanga gye tuyingiddemu waliwo okuzikiza munnange kakati Kyagulanyi takola nsobi bino ebintu byonna bye mulaba tukola amaanyi g'abantu ne tukola kino netukola kiri Kyagulanyi Robert Ssentamu yakola ki fenna ye komanda waffe olw'ensonga oyo takola nsobi n'olwekyo olutalo luno lwonna okubeera nga tumutuusizza wano pulezidenti waffe alwinamu amaanyi mangi nnyo olutalo luno okubeera nga tumutuusizza wano muganda waffe Lewis Secretary General alinamu amaanyi mangi nnyo kyokola bano abasajja baali baagala bamule kameiringe Secretary General waffe bala mu mpira gubatuddemu mbu bamuwadde simanya agenda kubeera mugundi ya M7 mbu ng'ali ku presidential simanya duties omusajja Secretary General wa political party atayinza okwagala abeera RDC simple logic n'osanga waliwo olupapula lw'amawulire oluwandiisa ebintu ng'ebyo ninga naye abasajja bano balya mmere kikujima abaana amazima ga Katonda mu ggulu omuntu asalirawo ekibiina atayinza okwagala abeera RDC ng'asalirawo political y'amaanyi mu nsi yonna gye bayita National Unity Platform kyokola baali baagala bamubulaaka meyiringe because bakimanyi nti musajja mugezi nnyo musajja mukozi musajja w'amaanyi n'olwekyo David Lewis Rubongoya thank you so much musipaga eno gye tulimu ey'okununula muganda waffe Fred Kajibirumbuye pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu big up NUP Fraternity big up Ugandans in diaspora big up Honorable Zake Francis Mutari, gwe ngamba big up, gwe big up eyo. Tekoma. Big up. Thank you so much. International lawyer, awoleza muganda wa Fred Kajibirumbuye, big up. Mbabuli na mazima. Netherlands zi. Ate mujukire yonsi yange nyongi indayo ni nchala yo. Ha! Kati gweri ina rena gene Netherlands nga Fred Kajibirumbuye jari. Muliokumulabe combination. Mr. Abudet. Ngali wamu alongside with chemical ali Fred Kajibirumbuye ngatuwa weleza updates ngamaza kutuka eyo ngenda yo nyeyo mukimanyi kati kwe la tuluri la kolabe yo nga Mr. Update ngende mu Netherlands nsanze yo Kajibirumbuye wali kemikali agutudde mu nage Mr. Update ngutudde mu mujja kakasa kemikali ngali wali nga Mr. Breti tulioke tujje live babere olwali mu kibuga Amsterdam kya Netherlands abasajja this is a lost battle kusaidia NRM kino kyabalemeredda olaba abasajja batandisa kwegayira bali mutundizeyo kuza tiketi mutundizeyo airline zibabuza omusaabaze yabadde aliwa kuba tebayinza kugamba nti omusaabaze yatusereti babage mumuleta omusaabaze fetuna sanza kubadiza ne muleta omusaabaze ffe tumutikke aba airline temugeza ne musasaba yaddo olwataano era maneja wa gundi wa Turkish Airways mukubiddeko ne mugamba tosesema maneja wa Rwanda Air naye mukubiddeko ne mugamba tosesema yaddo olwataano maneja wa Emirates naye mukonyeka ne mugamba muganda wange tosesema yaddo olwataano bana abasajja be baakitandika bakimalirize zenyo zibagambye ffe tulinda kirayanti tulinda musaabaze tumuvuge ffe tunagaana kuvuga kirayanti wamwe where is the kirayanti bamaneja b'ennyonyi ezo ze babukingako tiketi ereeta bumuye kye babuuza ye question where is the kirayanti please we want the kirayanti ab'ennyonyi basabuse batadde okero yemu kunninga bamusaba kirayanti because b'ab'ennyonyi bagamba ffe kwagala vuga kirayanti mukwale Uganda aliwa abasajja tebakyalina kye bazzaako bano basaba kubaddiza ssente ab'ennyonyi babagamba ffe twagala kuvuga kirayanti n'olwekyo totandikanga kintu ng'omanyi nti okimalirize ffe omutulaba kama tumu tuyita mbuzi n'olwekyo neebaza mwenna ba keyboard warriors mwebale nnyo naye kyembasaba
It is not over until it is over. Muongere okore za kaliro. Kana kapa kaliro kako intameti. Ela manawadala bagera kuja kustriti. Kustriti atilache tulonayo. This is an internet battle. Kuna utalo uguwele wano. Nutao wa internet. Uli mchitala chonda. Na uli mkua talipando kuhumba street. Na uli mkua chari pira. Kuna uwa internet. Kumaage chisinzo kumusanyura. Na dokumenti ya take. Katina yo egobeleri ya Uganda. Okusinga neri ya siyayo. Uwesonga. Baga na kumanya abantu. Baga ambachi. Shia yungala yu vidieno. Jiweleze muno. Obagambe. Ti katijifunaga kurarayo. Muganda wafe. Kibage na mule ita Uganda. Muganda wafe. Tugenda kumulava ngali munsi eri mulevo ya first world country na yenze mbagambye ndo kwa mwaka fananye Mr. Update plus chemical ali mchibuga Amsterdam echa Netherlands yiko zinsasambi eyo live ejja kubera yali afayo eyo live ejja kubera yali afayo kwa bwatuka bwate Netherlands Mr. Update ngalange kere munjibukira ngatusoka tukola yao kolabo chemical alongside with Mr. Fletty, he calls in Sasagi, again up bear, ya, fire again up bear as you. No, Rachel, Honorable Zakirami, bigger, Honorable Zakirami, Mutagi, Yepo. Mani, I want to pay to Gana Yoku Simo Mutunga for the Kiroi. Emu was to Kiramu, see Nagaba can get in one in the Munanga, Limu, Senda, Kamuchita Chapsaga. The Nango Munas Kupakoano, Nengene Dubai, Kiravana, Dubai, Yazoku, Anirabana, Pereva Quata, Abali Makomera, Elanagan Nura, Abali Arubasha, Abali, and Naifu, our Mugundi, and Naifu, Edeira, Nema Nurayavana. Now, yes, teaching to Chapusaga to come on say, Mu, Logan, Musen, and I will visit Mamusi, teaching to Chapusaga. Now, ye, Mugana Fe, Ayeri, akora mutawera, Monday to Sunday, okurabanga anula Muganda fe, Fredi Kajibirumbu ye, okurabanga tagwa mikono jaba saji jabano, abagala okumuga jambula. Nolecho, Honorable Zake Francis Mteri, big up, thank you so much. Oyomuku wabaka wange, bema nyinti basaji anja sarigu. Oyomusajja wakavinyo, Zake Francis Mteri, ngabansi biendi echitalia. Ya wana, na wana, na teka uwe mbela yona, ukuranga Mr. Update nyimbulwa. Norula kule nagendo ukuraida, abasajia wali magala kumne misanga wangala wangu wate. Zake Francis Mutevinaga, mwemuku watako segirinya, ya wangu esiride. Lecho, lebo Zake Francis Mutevi, bambi weba legio maliedela, beba abasajia betuli namu NUP. Beba abasajia betuli namu NUP. Ngambo tofu bali ku muzuri onoroma zake Francis Mutebi weba lejo bali da gwebereza muzuri tembiri muje ndatabyo nabi yali koze na ya ukana ne family ye na aga ngenze kuwanira musibe atera uta walwanye eruvamo libara weba lejo bali da onoroma zake Francis Mutebi atemero yoyo mutwe bali zenyo era live eno jimurage omugame cho yoyo wenda kusima bamuita Mr. Update MP Kawempe North Constituency. Nolecho, okusima kwange, kutuse eriro ya wafoyo atuyambie kukulabanga. Muganda fe, Robert, sorry, Fred Kajibirumbu ye, afuna obwenkanya era nga mfuna munsi, eri kulebe ya first world country, mchibuga Amsterdam, echa Netherlands. Nolecho, kere mwunde wona etokota. Nenga tatuina kujamu maanyi, nutopu chaino kuongera mwa maanyi. This is an internet battle mbagambie. Sikuwa yuwa kusuja, ilande batulinze, nga batu ndeba yungu ndemi mamba, omanyama sajema wana pa polisi waga na chema itaka unta bilite ili Bosco. Katiku nage, ba yungu ndezi mamba, ba weleza patro, ene wange no misapute tijensu na patro zikera kuwela una, mbu misapute teye karakasa, temugena kuna bako kustwiti, wano situiti ya fegena kuwela internet. Situiti ya fe, egena kuwela internet, because Fredi Kajirumbu ye, is an internet man. No wecho, siwa street, tukubwela wano ku Twitter, Facebook, wibigendo kukubwela. That's over yungu debali de Bosco, you know, Fredi Kajibirumbu is not a joking matter. These people, they may demonstrate. Nebali okabali teka yungundi yona, badi proinze. Bali malimba Bosco, bali proinze. Teli, okwe karakasa kwa fekuli wano, ushe ya linge. Buliruwa sharinga, buliruwa ingide street ya mundi, yoku nunalumbu ye. Buli message eno rojita ambuza, street ya woji ingide. Mushe yaringe, wano wechigwela ku Twitter. Aba tweet ingate muzikiza. Ngeda baso mene namba,
eyaba ministers bonna abattake ngenda basomere namba eya office of the president owattake ezo ne namba zibasomere mubenga mubakubira nti bannange bannange temukola ensobi newankubadde nga ekintu kyakiina ebitundu kyenda ku buli kikumi ne Twitter zongeramu amaanyi ate n'obusimu obukwongeramu nnyo amaanyi okwongera okulanga musajja waffe tumunyweza naye nga Netherlands community tujyebaza Netherlands community tujyebaza okukkiriza musajja waffe bagende bamuwe kye bayita political asylum. Manche kitegeeza ekyo. Ezo zensi mbagayinze ngeze Netherlands emirundi mingi nnyo naye ensi gy'obeeramu nga tolina kyotya polisi oyinza n'okukola ivu nga polisi eyimiridde awo bana ezo ensoba Katonda yazikola atya osobola okukola laivu nga polisi eyimiridde awo polisi negamba n'okugamba kanise aitu yowa followers nga bo baagala kubawuubira nako polisi mweze ensi polisi ye UK nze nali mu America nga tugenza okwekalakasa wali ku White House okulaga obutali matibu bwaffe eri gavumenti ya mu M7 nti sente ze mubawa nga IMF sente ze wa Uganda tebazigulamu ddagala tebazikolamu kye muzibaziweseza bagulamu ndati ya gas munange tugenda okwekalakasa wali ku IMF okulaga obutali matibu bwaffe bwe tubawo tugenda ku White House Mr. Update tuba tukyali ku IMF polisi ya Amerika nejja abasajja bambadde bino sikate nfo mutukenziruke bangamba no, this is not Uganda kumbe bampa buyi ukumi banaye polisi ezensi banange mani minisita apudeti nayingiramu kana akantu ako okudduka nga nabye polisi kati pika nalina akabeero bamaze okunfubutula ali ku paliamenti gye misinde gye mwalaba kati ngenda mu Amerika mu myezi awo ng'ebiri abasajja ngenda okulaba bazze bambadde bino bakutte mundu kali nizapure tijagara nzizeko ni magama no, don't run. You are secure. Nene nari intapte yoni sabuleti. Eze soba Katonda yazikola atya. Okumanya nari awasaja wa baada gama chua. Nebangama nukungama, do you need a photo with us? Nene kubiyamo na mechifana ni, tumaze chifana ni. Nebangama, can you say something to your followers? Nene wajja, nebaba simu na kondo za mucha jukira ngandi mu Amerika. Nolwekyo ezensi bannaye Katonda bannange yaziwa naye kakati wano yadde ndikula ivu eno naye kati abasajja ennugu ebatta bagamba ali watu muyolewo gwe nobanga buli budde onoonya muntu kumuyola kumukwata kumuggalira naye abo abasajja bandaga matuwa okugee twali mu Amerika kano kenayingira mu ttiimu misinde olwo babira leira ya ngama nedda todduka sajjirinya bankwata mukwasi bati mpale sebo todduka ezensi bannaye Katonda wange ezensi era bane batukola winyo okuba akaluka pulezidenti waffe bannange mbabuulya mazima singa Kyagulanyi ye pulezidenti era singa okola ivu nga tomagamaga nena obanga okola laivu akawundo ne kagwa ku nju n'omagamaga nolowooza abasajja banzinzeeko n'obanga okola laivu n'owuliraako okona ku geeti n'osooka n'okugamba nti oba kyekiriwo n'otandika okulingiza ewuwo ng'olingiza ng'omubbi abasajja ensi bagyolo nabo bagiteeka mu fiya. Nolwekyo muganda wa Fred Kajibirumbu ye ensi gyagendamu yensi nga ne bwawulira akonkonye ku mulyango either bawa akasasiro nga yazo collecting akasasiro oba babaze kubuuza oba oli bulungi nga ne bwalaba polisi eba kusaidiyo ne katijukira ngenda mu America Mr. Update ndi mwakantu kali akawa ne Uganda nze mbagambye abasajja banziza ruza nali nsikude nga ndowooza abasajja batusazeeko polisi yengamba n'okugamba no, you are safe Mr. Update, you are safe naye nali nsiikudde banzizabuza bana abaana mitwali nabo bakabuye Boston baaseka bagamba nti musajja watu akyalimu eri embeera ye Uganda nagasijja birinda abasajja olwajja nonya no kati ate awo olina safe nnyo you are more safer than before ng'ate nze nali simanyi. Nolwekyo zezo ensi ziri kuleva eyo muganda wa Fred Kajibirumbu ye zagendamu nolwekyo mwebale nnyo mwebalire ddala bambi amaanyi ge mutaddemu bannange success gye tutuuseeko si success ya kusaga kubanga abantu pressure zibadde zigenda batta abantu nga basula batudde abantu pressure nga zigenda batta babulya mazima fe nga NUP fe nga ba keyboard warriors ekintu ekituuka ku munnaffe nga kibi kituyisa bubi nyo soka lwaki olengera abantu
Preshe badege na kubata. Na ye Zake Francis Muteri. Oyono commissioner wa parliament. Akozo mlimu guamani nyo. Mbagaye mutagi ingireko wanora lebo Zake. Saja wakavinyo. Big up my MP. Bada wakana mbola akameilinga. Nalari ye akapapura akamu waka online. Ngakaga luku wandika propaganda kumuganda wafe. Atena chona chote mche unya. Luwachi NUP. Bagala nyoji wandika kwa propaganda. Munange ababa kama NUP webatunda. Abantu wa NUP bebatunda goburi woli ngoli muna NUP manyo zito wa nyo ozito wa billions and billions of money nolwecho olupapula lwo nokuwandika ko duwa luwa lumazo chibana ntiko tuwandika kusegirinya tufunamu kubanga abantu bajja kubera attracted okusoma ne wabanga bakuwandika ke bitali bitufu kati zake omuwandika ko lwokuwandika azito wa trillions and trillions of money Bamani, abantu bajja kubeera attracted banoonye story egamba ki naye Muganda waffe ali eri akola omulimu gw'amaanyi nnyo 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 era ebbaluwa eyo yagibateereddeyo eraga nti alina w'atuuse mbabuuli amazima international lawyer waffe oyo atukoledde omulimu gw'amaanyi big up oyo lawyer oyo international lawyer ali ku level ya Council Medard Ssegona mulaba Council Medard Ssegona oli naye alinga duloni mulaba edduka Ssegona Sengona yanzize yanzija ekitali yasinza kuchera bila. Yabuza abasajja ebibuzo. Chokora bana international lawyer oliza akangambya abuza kati bagame government ya Uganda nanti lumbuye mugamba mumweta nganti kati muwerezero ya wamwe awozenero ya owa lumbuye oli okora bero ya bwata face we Uganda nanti baloya bebayina mu bamanyi. Bayina wano baloya babaleta no ganti bandangi bana basajja. Amateka mboba aga sumira wa NRM indabalo ya masesa mwana mwano musango guwangu waliku Muganda Road Court Muganda agi kansomena disembona ya buza abasajja nero ya wabali na achibuka muna duka bange nojira batingalo ya afuko kusaduse ngaduse kakati ogena kulaba batot in case nga baga ndo kuchongi na yu kubati chikena kumena Uganda Lawyer wa Muganda Fred Lumbuye ngatunka ne lawyer wa government wa wano oli lawyer ajja kunduka bajja muyi waka amazi na inatu yane bajja mubuze ebibuzo lawyer ajja kunduka nga wala lechali ku Muganda Road era chokola ba mbadde njagala lawyer oyo international lawyer wa Muganda Fred Lumbuye yegatte ko Ssegona engumi eseke na engumi eseke na mugundi eseke na mu chambers ngeseke na mu court oyo Ssegona Muganda wange Yabuzo wa wakazi ribuzo ni batuyana. Nange Mr. Update wendi lengamba andi. Oyo mukazi osu wa mini price ya mkwata jete. Neku mulimu mamu goba da. Pache hariu vateka umulala. Bale wa sanyo rade wa mkambo ukulabi siza nyo. Oni metuwa na upenyo nyo lako. Oyo Ssegona wa mwitabu. Oyo Ssegona wizo mwiti inga kwa mkana. Yoli duroni mulabe duka. Ssegona. Cross examination. Ewe mereye jaria. Emere ya Ssegona majita cross examination ni tali ya mere indala ya tali ya mchere, tali ya kaunga, tali ya biki ye emere majita cross examination au kastomu we mere jivaita cross examination hawa agenda kutomu gwebuza election petition wano ya alo president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu ne Mwami Museveni hawa sanja bali makaka ni weba tiempali wa kwatu wale engira nga disaster zigenda kubera nunjo lwensonga saba la muzi kwa mulabamu ebitege Nomusawuli tukujayo. Na ye mujukire feze ye ya soo kanga Ssegona imiride mu chambers. Tugeze mu cross examination. Oyo muta cross examination. Ye mele jali. Yenari rinye katije muita. Actual ni namba inajijia kwa onalimo Ssegona. Nienteka kwa Mr. Cross Examination. Yabuza abasajja. Katimbate njagara wamewe mbera ngaro ya wawano. Owaba okero liemu. Atunka na international lawyer wafe wafule dirumbuye. Ngane kanso mena disekona wali. Bali wakama muze lawyer wa government ya bibuzo. Yani kude, yani lawozanti okube Istanbul okuma we Uganda bali njana basi. Yani sikide kubasi paka. Bali muziza uzanti. Okina genda tewali basi. Istanbul paka Uganda. Ina kuli nyanyuni. Lawyer yani gena lide no kwera bila. Kumanga mguo miranga toyimilide kumazima. Ounzi koko zensobi. Kugero ya bandi mugambye nedderi ku bus park atoge na kuna yo bus bank Istanbul ngegenda Uganda ona kuli nyonyi yani era bidenga roza yinde na ku bus bobosa ga musazi kwati bayina facts tabayina ground ziko banyoreza muganda wafe nolwecho esala za mwe
amani gamwe gakoze nnyo mu battle eno mu struggle eno gitulimu eyokulanga muganda fe Fred Kajibirumbu ye tumununula era mube bagumu wabula kyemba sara ya demaga mube bagumu obutazikiza muongere otweetinga muongere okupostinga mbagambe it is not over until it is over paka ngalinye atuse mu kibuga Amsterdam cha Netherlands au tujja kubera ne kibaita public holiday mugwanga le baita Uganda tujja kubayo ne Kajibirumbu ye public holiday au tuumuleko ngapenda penda byombwa kubira kumunaka simu byombwa yozayo za munne na ye tekinagwa kyenjagala okubategeeza okujjako ngamaze okutuuka na yenga sofa kyenjagala bagamba tulina we tutuuse na yebwe kigwa bwekiti na yingira Netherlands nga ungeenda kuna sarodi nga njogenda wali abasajja banna sarodi nga bagamba nabakola kalenda mbega iride olunaku luno Fred Kajibirumbu ye lwayingidde Amsterdam Netherlands muhumyuse mulufuule Fred Kajibirumbu ye be nga tujja tuselebuletinga nga bali abasajja bakola zi kalenda bangenda obuterevu tujja dumyuse mulumyuse mulukole nga mulumyuse za tujja tuselebuletinga nga buli mwaka omulundi gumu gumu ne bakola emirundi ebiri ebiri nga tujja tuselebuletinga nga ebiri ebiri ate kabiki oke baita maji gabana labu atuka bwati Mr. Update next stop ejja kubera ebije bakolera zikalenda nkuruma road mbagambe mulumyuse nolwecho tekinagwa naye nga sofa ekintu fetu kya kikulembedde bwe guba mupiira Fred Kajibirumbu ye goro kumi okero olye mu zero waliwo musajja bwakuwa zero naatekako ne negative negative zero nkiddamu Fred Kajibirumbu ye goro kumi okero olyemu negative zero zero nenge erikoneka negative wano waggulu nolwekyo ago ge bayita amaanyi gabana neba njoko with people power kino kintu akitandikanga tukimanyi omusajja alimu negative zero Fred Kajibirumbu yalina goro kumi as we talk now obo mpira bwe gutyo gukyayimiridde lifali bisagikutte nene bimusobedde kubanga lifali ali mu kisaawe naye alengera goro zinywa bwe ziba ngumi nga tuli mikonde KO zinywa bunywi ako ge bayita amaanyi g'abantu nolwekyo ba keyboard warriors temuzikiza mugende maaso n'okwongeramu ekintu kino amaanyi naye mukimanye nti at least tulina we tuli kati tulina kye tulengera olw'ensonga kintu ekyatandika nga mulowooza mwenna ne mukaaba amaziga musajja waffe awedde omusajja tannaggwa olutalo lukyali wamanyi okugambye ziri goolo kumi ku negative zero omanyi kibayita negative zero nga ne zero erikoka negative kitegeeza oba tolinaawo ago ge bayita amaanyi g'abantu lwekyo mwongeremu amaanyi naye nga sofa tujja we tuli nolwekyo onalebo zaake twongere omusabire sala gyali buli kimu kitambule bulungi waliwo ebimu bye sijja kubagendera mu details naye nga bingi nnyo bikyagenda maaso engagement zikyagenda maaso bulungi nnyo kyemulina omumanya muganda waffe mu nsi mwali eyattake gavumenti yattake yemulina ali safe mu ttake mwali tali mikono gy'abasajja bano abaali baagala okubeera nga bamuleeta wano bamutulugunye ali mikono gy'abasajja ab'ettake ate ab'ettake gavumenti y'ettake nayo kitegedde nti eyina asset gye bayita Lumbuye kati naye mukwata nabwegendereza nnyo okwawukanako n'emabega emukwata nabwegendereza because take gavumenti yagenze ku social media erabe kiri ebigenda maaso e Uganda nga bifaananyi bina bitano Lumbuye era bamubuuzizza ayo gavumenti official in Uganda nabagana no I'm just a keyboard warrior abasajja bali ne batya abanattake ne bagala tabala baga ko keyboard warrior nga mukambwe nga waamaanyi nga Fred Kajibirumbu ye nolwekyo nga keyboard warrior asinga gavumenti aba MP ba mwami Museveni mirundi bitano nga asinga ba minisita ba mwami Museveni mirundi bitano nga asinga buli omu ne bagamba kati gavumenti yattake nayo yakitegedde nti eyina asset era emukwata nabwegendereza nnyo paka nga process ya muganda waffe eyokumutambuza ayingire ekibuga Amsterdam ekya Netherlands nga yonna etambudde bulungi nnyo nolwekyo twongere okusaba essaala aba internet muzikiza mbagambye luno tetugenda kweyiwa ku street eno bato si ya street eno bato ya internet maanyi ga internet maanyi ga mutimbagano
Getu tambuli yamu getu gendo kose sa okunula Fred Kajibirumbu ye. Nolwecho, honorable Zaki Francis Mutebi. Nsaba katonda kusasule mumu sera. Ndoza mune ngele ama fubu kanga tulimu pari ya menti. Elama antuwa saki kajira wangati sagiri inya. Kainyite, ngane zake jari, bana nijevali, bajowe resonyo nijevali, banyoko deli kijevali, mbabuli la mazima mugenda kutia. Pari ya menti yalimu Zaki. Bo chusa uchusa mtu mtu wa ino lengela Mr. Apodeti. Bo jila mtu wa ino lengela ala nisewanyana. Chovula wa sanja mahali wa kora mutawera. Okuja Mr. Apodeti mpali ya menti. Na yoro wa manjiga mwene mugamba. No! Mr. Apodeti aino kuwera mpali ya menti ya Gwanga Uganda. Ni yoro wa manjiga abantu. Si yoro wa manjiga mwela yedna. Luwa manjiga abantu. Kwanga baba nyanti eno generation ya ingide ya Mr. Apodeti. Toso wala jikomproma izinga. Abantu waje batusubira mbiro bimukola abantu bali batusubira mu kugenda genderi tubenga kuroza ku bantu mbabuli ya mazima mumpeyo MPO mu owa NRM akoze byenkoze mwami Museveni ebintu yakoledde miaka 3 mwe ebimulemye okukola byonna miaka 3 mwe 5 Mr. Apodeti ndikoledde mu myezi ebiri ngandi mu bakaba parliament owekitundu ekyakawempe North Constituency miaka 3 mwe 5 botanika njagala mwami Museveni mutuyimirize wali arete byakoledde mu 3 mwe 5 nange ndete byenkoledde mu myezi mujaga mati Mr. Apodeti tetwamanya kati ya tete baba kubba kaluluka kyaguranyi mu weeks 2 eno Uganda sigaba jigerage jana London weeks omwezi ogu mwana wandi gande singa Uganda mancheriko singa manyi speed kwetuli ne bakwata mukaluka mukama waffe kati bwe bakabba manifesto ya mukama waffe tulimuji implementing ileno mbabaka ba parliament tulimuji implementing ileno mbabaka ba parliament because abasajja ba NRM bali tebagala tukolele bantu batandiko tukosanga point of reference mulabe balonda segiri nyama kolende ki nebwe tuka mukawempe yogera ku segiri nyama amadi abalonzi bajja kutwala emisinde ereka wempe olina janga njogera ke kibi ayino kujanga yamba de element nga yesabisa omubiri gwonanga alike kutia ngansambu tiemo kwa wajiku watoja juulida. Na yenga ruwachi, because kwa janga tuze kukoli na bantu. Kama wafe, butuwage na orientation ya tugamba segirinya mulino kukoli na bantu. Abu kubaita maanyi gabantu, because kegatu leta. Kati achievements za segirinya Muhammad versus NRM achievements. Kugambie, mbalia bitundu nga chenda kukulichukumi. Omuntu kukoli na bantu. Simu gaga, omuntu kukoli na bantu kubwa mutima na kuagana nsiyo. Abasajja batukulembera tebali patriotic. That's why twaga tuwetero bati Kyagulanyi center mu because aina chibaita spirit of nationalism. Aino moyo gwe kuanga ali patriotic. Tasobola kubira sente zambi guze eddagala marwaliyo. Nazigula mwe mundu bati ya gas. Chovala banda bagamba nti petwa ina neteka teka ekwata komera ngeri ya kitalia. Tulifule dwali lebere national referral hospital. Mbawe cho banange abantu abali bagenze ke kitalia. Gende ekitalia olabe komera mu lifanana. Tewali duwalido ya government wanulifana nanga kumera liye chitalia. Elizimbe babi zimba mungi ne wakupadenga munde chili yoku turugunya. Na hiba zimba mungi nye elizimbe vili. Nga wadi le ekumera liye chitalia. Nebe la chitalia lifaro ospito. Singa neke nyata aga kani gonda gonda gati duwalido ya fe. Uleba sagiri nyanze ya tadise duwalido kwa wempe doto ospito. Na ye eduwalido levo kweri dukira. Eduwalido speedi kweri dukira. Eduwalido. Nelibera ne CT scan, nelibera ne atwa sound, netubera ne CBC machine, netubera ne heart machine, heart sensoring machine, eneweri, edwalio eliaka tandika justi. Eliaka wempe North Hospital. Machine zonda weziri. Nenga Mr. Apodeti, elionsebi kwa saganya. Mwebanga anze segiri nyango mbaka asomoro kolejo. Olo government number, efune nsimbizo muomu soro. Yonsogoro wachima na abasajja. Boche baroza kweku mira mutewe. Baku te emilioni ziri mwanga. Nebazo ono nanti bagula tiketi za Fred Kajibirumbu ye. Ezimu kumi yao. Na henge zo sente. Zigula oxygen cylinders. Eri kumi bibiri. Tuka mbuwa ili ya mwrago. Lino oxygen cylinders za mukaga. Kawempe North Hospital. Tuina oxygen cylinders za ana. Njitu sobulo kuteka abantu kwa oxygen. Yama wele lisa tu. Walimu kawempe North Hospital. Mwrago hospital. Eina capacity. Ya abantu bana. Besa wolo kuteka oxygen. Can you imagine? Edwero ya National Referral Hospital. Esente ezandiguze oxygen cylinders. Baziteke mduwa lile ya mwrago.
bazo nonye mbubabu kinga tiketi za kureta rumbu ye kajubi atera na hata jira ku ezo sere rezipa katukunde muno basabali fandi kwa gamba abasajja abole bila tebaina chibaita moyo gwa gwanga tebaina spirit of nationalism a million kienkana asat mutanu bazo nonye demu ebyo bookinga tiketi wano sasura bookinga wano sasura bookinga wano sasura bachana bali wali mulago wallahi bapa twali oksijeni esente bazo nonye demu ebyo Chukula peturu wana tuwa menga tuweta government. Inamu yoko guanga ya NUP. Ensene terere. Enensi egena kuterera. Under the leadership of NUP. Under the leadership of Robert Chagulanyi Sentamu. Eno Uganda egena kuterera. Neba na masajia aroza gula mundu tia gasi. Aroza gena musindala. Anona yo mtu oro kwa yogena ku interneti. Gwemi yunga biyolo olizamu. Nga tuina wane nintu webi nene bingi nyobye tuino kuwela nga tukora ko. COVID-19 alimu kutabani. Beta agemi kote sewa. Abantu beta agane chibaita immunity booster. Because COVID-19. Kuchimu kuchile se problem wa watu wapene wapa. Evi nitu evi keepinga immunity. Nga evi high. Tebabidina. Owe vyo kuyabi beta aga. Immunity ya mwemerenge ili waguru. Tebabidina. Kati abantu singade basoro ku accessing ebintu ebyo kyo mtu asoro kufuna ku kuyembu omuntu nafuna ku ebintu ebyo bikipinga immunity omuntu wabifuna nechirwade kyo bichandi mukupe neyo lwalero enjalebe ku mangane covid omuyina kakati enjale ku senkenya ne covid ya ku senkenya that's why olabanga abantu bakabafa mangu ne government ina moyo gwa gwanga yandi baderoza kuteka teka eyo kulaba eyambi eti abantu okuberanga bafuna ati se chokuya ne mumbera ngene ya pandemic nga government ifaye ya abantu uze mukawempe wuka kawempe tuna abalo abantu mitwaro 15 abantu mitwaro 15 ye population ya kawempe na ye abantu bempadde mmere bali half le quarter sasa wana chikiriza gwe itamu kera bokezi gwe ichuni joli ogene go buza mukawempe omo kibanangi wafuna kumere ya sengirinya ogena kutuka buli makago ogena kutuka ko amatone nyoge singa tuka ko gajja kugama wafuna atena na businga na gatusi za koda na yoro kwanti tuchi aina we nsonge nene eyo kumula muganda afi Fred Kajibirumbuye na gan activities zoda zemba de kola mu constituency na gambie kansoken suspending tuchi aina we nsonga nene ensonge nene bajita Fred Kajibirumbuye Nye songo wacha activity hizo nenda za suspending ze Nenga katusokitu maru kumalili ze songo edo Na ye mbabu ya singa sikuwele anga wabu ndo wine lizibu Buli makamu kawempe singa galine mere gaina segi box Gaine mere gaina segi box Femu kawempe tukue mere ne tuku janjaba Buozala ne tuku zarisa Buoruala ne tuku kwegamba Yenja wukati eri wo Na yenge ne tukikola under the umbrella of NUP Neno government esobola kubikola na yebo first priority yawe kunonya ani atayagala mwami Museveni kibumbuye tumuteke ko sente zonna gomanya basajja abo sente zebako sente obukozesa okulabanga baagala ba lete lumbuye wano zebaka kozesa zokka atepe tute kamuya de 10 pebintu ebi katonda na mali gabantu yetambulirako era bwe tuwangulide entalo zonna Robert Chagulanyi sente munga tuli mu presidential campaign Baya galo muko na muli kitu chona. Na ye evi ntweli. Social media. Ne katonda. Bietuwa sabanga. Katonda tuyande. Social media ne vila u. Katonda tuyande. Social media ne vila u. Kwa kananga campaign zuwe de. Nga mukama wafe. Bamu bie kaluru. Na yenga ye physically. Ali stable. Nenga evi gendo vya basajja uyali gilala nyo. Lolocho. Tosa ganga na social media. Never joke with social media. And social media to get a saga. Abasajja kugeba atutayizanga bagala okukola buli kintu kyonna. Era social media yegenda okununula Fred Kajibirumbuye. This is not a street battle. Nze sigala rumba street. Kyombabulira mazima. Leero ndi wano mukutu wano wendi wano wetugenda otambuliza ensonga. Twitter, Facebook, WhatsApp. Mbabulira muganda wafe tugenda kumununula like it or not tugenda kugwa tuwangule bulungi nnyo kubanga sofa lucha ali goro 10 Fred Kajibirumbuye okero liemu negative 0 utalu mchali yao
Nolwecho, mbasaba, buli mawulire gengendo kufuna wu. Ngenda kubera nganga bali itira, bomwe kumi de wano ku the updates online page. Paka, muganda wafe, lwana atuka mu kibuga Amsterdam echa Netherlands, au Mr. Update, nja kufuna muka holiday nange ka week singa bbiri, nga ndi waka mpumudemu, manyecho lutalo na utu uwanye, tulugusiza, temu manye Mr. Update nga ndi mutalo. Mujukira wano, lorebo zake Francis Mutebi, abasajja lubamu bimigo, lebamu tuwana mduwa ili chirudu, watene lebamu kekera, lebamu sivira mduwa lio, nenu wano utaro, paka zake mfurumia komere ili chirudu, because abasajja mduwa ili chirudu valio, na lebamu wano ise komera. Ukwato utuwa mfurumu sivira iyo. Bapu wata zake, lebamu sivira mkomera ili chirudu sevo. Mweje mwita chirudu ospito, lebamu sivira iyo. Neturu wano utaro, paka kumufurumia iyo. Ngabe tuwa furumia zake, mukomera oba mduwa ilo liye chirudu. Jibali wa musibide. Mwetu gendo furumia, Fredi kajibirumu ye, etake, aingire Amsterdam, nga taina ko wa musiwa wona, ate agenda demu mirimu ye, ejokura banga, awe nize guanga, nukuteke tafali kunosie. Lorecho, yembera eriwo, mwebali nyo mwebali nendela baganda bange, nze sija kuwa kumebaza. Because vina vina vituseko, tuviduseko wa maniga mwe. Singa simwe, vina vina tuwani vituseko. Norwecho, maniga mwe, gega fude, ensongeno, okuberanga, erika tuweli. Kwa mutandemu wa mani, abana bali ku internet muko zo mlimu wa mani nyo, abana batu iti inga muko no mlimu wa mani nyo, chemba saba batu iti inga temuzikiza. Temuzikiza. Sanga na mulila kisinge, mchadeka tuulide, agenda Amsterdamu, Netherlands, zichiwede, techina guwa. Mchidamu, techinda bakugwa mugende maso no kudimandinga. Mugende maso no kutwitinga. Temuzikiza. Paka angatuse, awutujo kuhumulamu. Echo chiemba saba, abali ku the updates online page. Nolwecho, gema ulire, genja gade, okubawa, olunaku, olwaliro. Kengendo kusendi ayo, edwelo ya fe, eriaka wempe North Hospital, tugenda maso no kukola deliveries ezenja uro okuzalisa era abantu nga twabasuubiza ebintu abantu ebintu kati byonna bantu basanyufu nnyo muntu ajja wali mu ddwaliro lya Feri Akawempe North n'azaalirawo n'agenda ngaali happy ebyenda n'abifuna tulina kituyita maternity package sukaali sabuni buwunga ntuliwo abantu bafaamaze okuzaala bali bamanyi bya lwali naye abantu abakazaalirawo bonna bali happy. Lakuma nje chizibu chenfunye, buya joku zaida mkawepe North Hospital, agendo kufao uwa kea jafunye ni services. Omwana nga mutumye segirinya, oba nagirinya. Segirinya, oba nagirinya. Iye problemu katiyo kajenfunye. Uwa services abantu zeba sanga wali. Norwecho, namu abagenze maso, no kuwedwa ilo ya fezi donationizi. Mwebali nyo mwebali gedala. Nina mwe nina abali nina anga abali ye Canada, abali ye UK, abali ya Amsterdam, udaba nga segirinya, tuagara kuwa donation, ze duwa ile tuagara liwele kurevo, ya password, hospital, amalua ilo ago, wako mshio na gamayi. Atenda nateka o offer, nenga abali mafe, abali musizabu walabu, abali mafe, abali musizabu walabu, toku ataka sende koko okoze, ateka weleza ba familia yonti batuwaro mwana omu duwa yogu walika. Bawe buwi transporti, baje kawempe North Hospital, omwana wu afune, obujjanjabi obuwerere. Temono na sente bambi abana wakabali musizabu walabu. Mwagendeyo bambi kunonya. Kati omwana alwala nga yeta age mitwala ana. E mitwala ana je wagendo ononya omwezi. Akasente, atene kajjanjaba mwana. Kwato omwana, bawe boda boda, nakusuna boda boda zitambula, baje kawempe North Hospital, omwana jjanjabiwe. Eyo offer na juwa ba queens. Because inanonya chempa ba queens ina chibula. Bakwiniza wambere demu nyonzo na basibanga liye chitalia. Abanuani ya fumaka duku wali bakwinizi. Kati bakwinizi nyiza basa sulati. Nenga katukole duwalio. Duwalio leyo lijanjabe abana baba kwinizi bebalika. Era kwa kwinizi tobeereyo musiyabu walabu. Ato mwana walu wande. Ato utaniko kunonya sente. Nonya munonya gamba mugambi mama wo. Mama kuna katransporti genda kawepe North Hospital. Bwabata ina transporti ambulance ya standby ambulance. Weri 24/7 okubera ngeduka ekimeyo mwana wa feba mujjanjabe adeka awe twagala petwagala better world twagala nyuka wempe twagala bantu wa fenga bali ape eyo offer na juwa ba queens bwana nonya chemba wone chimbula baganda bange nenga kankole kino ekyawamu ekinzo okuyamba kyakasente ko koleyo mawalamu atole mekono na kukujjanja ba mwana wo
Abula kasenda ako kasevinge omwana wo Mr. Update amujanjabe eyo offer na juwa Queens. Era ba Queens nemba bone offer ndala. Eya eya okubera ngira kuleta ensonga ya mwe ku floor ya parliament. Eyo kulabanga muongeze bwo musala. Because no nyato chuba sasura ne kibula a lungu yo lwalero okubera nga ina kalembereza kano amaji ga ba Queens gabaddemu. Ba Queens bakoze mu mwa mali nyo. Ku success ya rumbu ye sofa jetu wakatuka ko wakati sofa ompira tuguliye bitundu kati kyenda ku buli 10 na yamanyi ga ba Queens ne tubagamba nemba gamba njagala kuleta nsonga ya mu floor ya parliament muongeze bo musala mufuna sente ntono nyo njagala ba Queens ekitono nyo babenga afra milioni 2 ne kitundu ii bamanye nti mutufu twalwa ni nasegi linya na ingira parliament edobozi ga yali tusa kati ba Queens nemba ngazezo offers ebili ze nabawa salary increment ne medication eri abana bamwe kwanonya nje tubasasula kibuze no utawo kuwanira rumbuye ba Queens mulina mu mukono gwa amani nyo ne wakubadde na abantu abali mu sendala nabo bakoze kinene nya abantu abali mu America mukoze abantu abali e UK mukoze abantu abali mu Europe mukoze ne na abana abali mu sizabu warabu bakoze omulimu gwa amani nyo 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 tubura bambeba za mutawera olwensonga batubere demo nyo nyo nze babuli amazima ngoyagala okutegera omugaso gwa ba Queens bakwata omuntu waffe temebaka temebaka paka ngo omuntu wafala omuddwa bambi mwebale nyo mwebale dansa bakatonda abasasule omusera zezo upgrade zemale njagala okuba wako lunaku olwaleero bwana bawe ekigudde we ekirala oba amawulire amalala genfunye nja kubanga bawa nayenga musabire nnyo ensi yaffe muganda tufulere lumbuye mumusabire buli kimu kye tuliko kitambule bulungi abalabe beba swali kensembi ayo mwongero kusabira Fred Lumbuye byetuliko bitambule bulungi abalabe beba swali saba sajja kabaka wa Buganda awangali.